Babuzeeko ssebo. Buli mutya abe Masaka mwenna mbatumidde nze Ziwambaza Mulindi Kalungu. Ssebo gigenda gitya? Emirimu mirungi era tugenda tuli eno Bulemeezi tukola. Okay, naye ng'obadde osirise Masaka otusuuliridde. Masaka nja kujjayo mu sizoni ejja. Ssebo. Masaka mu sizoni mu Gwokutaano nja kujja kubanga emmwanyi zibeera Gwakutaano. Abantu baagala okwebuuza. Ssebo. Ssaalongo Mulindwa Ziwambaza y'ani? Ssaalongo Ziwambaza Mulindwa azaalibwa Masaka ensagi z'omukidda. Ssebo. Ekyalo bakiyita Kitwe. Gombola y'Ebuwunga. Ssebo. Natandika okuyimba 1971 kati gy'emyaka 48. Ssebo. Era ntendesa abayimbi bangi nnyo mu Uganda wano. Okay, nga bayimbi ki bootendese? Abayimbi bangi nnyo, Aisha Nakitto, ba Paulo Kafeero bayise mu mikono gyange, bano bamajanja, baani bonna ba Fredi Nkambwe bonna bayise mu mikono gyange. Ssebo. Ssebo. Waliwo ekintu kye wakola ekya Silver Performers, gwe wasooka okutimba ebipande. Nze nasooka okutimba ekipande kiriko ekifaananyi mu Uganda wano. Sooka obakakase. Nze nayiye ekipande mu 1982. Ssebo. Ekipande kyange kyaliko ekifaananyi kyange. Olwo ekivulwa kye wali bakiyitaani? Obulamu bwa Ziwambaza. Obulamu bwa Ziwambaza. Erinnya Ziwambaza lyava mu ebyo byenkola so si lyabuzaalirano. Yeggwe Mulindwa. Nze Abudu Mulindwa Ssaalongo. Ssebo. N'olwekyo nze nayiiya n'ekirala luno olutimbe luviibwamu ng'abantu bajja ku siteegi kuyiiya mu Uganda yonna. Sayike. Ssebo. Okay, kati sooka otubulya ekibiina kyo Silver Performers kikyaliwo? Nakikyusa kati kiyitibwa Nsamba Gita Singers. Nagendewo omukulu w'ekika ky'engabi yaffe. Erinnya eryo ne ndimusaba kuba lya mukulu wa kika. Ssebo. Nga nze nkoyo ebinnyanja by'Abazungu ebyo bye batuumatuuma ng'ate naffe tulina ebyaffe wano. Ssebo. Kati ekibiina ekyo mulimu baani abayimbi b'olinamu? Ninamu ne mwami Matiya Kakumirizi. Ssebo. Ne mukyala wange naye abalala bayimbi bato tuyamba ku bayimbi abato. Ssebo. Naye nabo naatera okubalangirira nga bamaze okutereeza obulungi bye bakola. Okay, mukama wange Abudu Ziwambaza, bibiina ki by'obaddemu eby'okuyimba oba Silver Performance kye watandikiramu kyokka? Nze sikolerangako mu kibiina kitali kyange. Kubanga saagala kukozesebwa ng'amagezi ngalina. Ffe bannabuddu tewali atukozesa. Ffe tukozesa. Ssebo. Obubaka bwe mba bafaani bange ab'emaka. Ssebo. Nsaba mumpagire bwe nnabanzize kubanga ndeeta ekintu ng'ate kya mulembe nnyo. Ssebo. Gino emyaka gye ntuuseemu tegikyakola ate bintu bifeeke nga bano abavubuka bwe boola babawuggana. Nze ebyange biba bitendeke. Ssebo. Ng'era birina omulamwa tukola ekintu nga kivaamu omulamu enkomerero n'ogutegeerera ddala.